Basabo ne banyabo nange mbalamusako abatulaba era batuwuliriza nkakasa nti Mukama ayongedde okubakuuma ate n'okubeera nammwe. Kye twagala okugendako nga bulijjo y'enteekateeka yaffe ey'okunnyonnyola ebigenda mu maaso ate n'enteekateeka zonna eziri mu office. Okusookera ddala Mulangira, twafunyeemu obuzibu. Jo twabadde ebugerere eyo nga waliwo abakungu abava mu Buganda abazze okulambula ku bibira byaffe kubanga balabanga bangafiiyemu ku kampuni ezitumbula obutonde bw'ensi ate n'okulaakulanya abantu ba Ssaabasajja. So nga waliwo abakungu ababadde bazze okwongera okulaba projekiti zaffe ku ground nga tulina okubakyaza, naye mu lugendo Mukama waffe n'afunamu ku accident. Ebugerere eyo Mwami Kasozi olw'embeera nti oluguudo lwa ttaka ate enfuufu nnyingi esituka nnyo. Kati wabaddewo ebimotoka mu maaso abadde bikulembedde nga bisitudde enfuufu nnyingi. Kati ndowooza mu kutambulawo newabeerawo okubanga ekkubo si ddungi n'afunamu akabenje naye nga agenda kuba ku matu. Tukakasa nti ajja kuba bulungi naye ng'okutwaliza wamu emirimu gye tuli tukola era tugenda mu maaso. Twabategeeza nti ekimu ku mpagi ezituyimirizaawo nga kampuni ge maanyi ag'okuba nti tuteekerateekera bannayuganda abatutaddemu obwesige n'abo abakyatuteekamu obwesige. Tuve mu lugendo olw'ensimbi ez'entengereze tuyingirire ensimbi ez'awamu ate nga za buwangaazi. Kuba tuze tukyogera emirundi mingi nti mu byonna at the end of the day ekikola amakulu ye ggwe omuntu nga ggwe okumanya oliwa ovaawa ate ogendawa. Kati mu buufu obwo buli lwe tuba nga tumalako omwaka ntera okubagamba nti twekubemu ttooki tulabe. Gwe nga famire omwami n'omukyala nina mikwano gyange ssebo abalina emikolo wiiki ejja naye mu wiiki wakati babadde balinamu meeting ndowooza kubayita okubuulirira akasiki abagole ne babasibirira entanda naye nabagambye nti obufumbo abali abadde bayogera budget etuuseewa omukolo gunaku ziweddeyo tukoze tutya naye ne mbagamba nti wakati mu ebyo byonna ebyo bigenda kuggwa kubanga omukolo gw'embaga it is a function. Mukolo gwa lunaku lumu it is an event. Nti olunaku 12 embaga erina okubeerawo ku Sunday. Bwe buwungira ne guggwa abantu ababasondedde ensimbi n'okubateekerateekera omukolo metroni bestmani emperekeze akakiiko n'abalala kasita Sunday etuuka akawungeezi nalabako lumu embaga abagole bafuka na stranded ku mbaga kwennyini nga tebalina batwala. Kati omukolo kasita guggwa abantu bafuuka bize nnyo neweekanga nga buli omu azzeeyo mu mitawaana gye kubanga ekyalo kibateekesezaawo kwe kuteekateeka embaga ewedde. Naye olugendo olusinga obunene lwe lugendo olw'abantu abasigadde nga bali babiri butya we bagenda okutambuza obulamu bwabwe naddala nga bakayingira mu bufumbo ate nga tumukomekereza n'omwaka tutandika omwaka omupya. N'olwekyo ebimu ku bigambo bye nabasibiridde nabagambye nti nga mugenda mu mbaga mulowooze nnyo ku nnyingiza y'ensimbi mu maka okusinga okulowooza ku nteekateeka ey'omukolo ogw'embaga. Era nabagambye tunaba nga muli mu honeymoon. Honeymoon tebeera ya kwekulisa mbaga kuggwa naye ebeera platform ebayamba okutandika okuzimba olugendo lwammwe bwe mugenda okutambuzaamu amaka gammwe n'obulamu bwammwe. Kubanga
obufumbo obupya bulinganga a fresh page ogutaliiko kantu konna kawandiikiddwako. Kakati enteekateeka gye mukola kiki kye munaawandika ku lupapula lwammwe kisinziira ku musingi gwe muba musimye nga muli mu honeymoon n'enteekateeka y'embaga ng'ewedde. N'olwekyo abali abatuliriza n'abatulaba nkakasa nti n'abalala bangi abali mu kuteekateeka bayingire mu bufumbo bwabwe. Naye nabagamba nti ensonga nkulu ze mulina okulowoozaako nti amaanyi aganaatambuza obufumbo bwammwe gava mu kuteekateeka nsimbi za bufumbo, kubanga mmwe abamanyi embeera yammwe naki kye mwagala kutuukako. Ekyokubiri, bwe muneegattako abantu abalala, abaana, ogwo nagwo buba buvunaanyizibwa, si mugugu naye buba buvunaanyizibwa. Era okusasulira fees abaana, okubaweerera, okugula emmere ewaka, okusasula nnyumba rent oba okukola ebirala, tekitegeeza nti omusajja okoze ekyenjawulo, wabula ekyo kyekikusuubirwamu, kyekikusuubirwamu, wabula ekikufuula ow'enjawulo kwe kubeera nti wakati mu ebyo byonna byonna nga bikoleddwa, famire esigadde erina omusingi ogw'ensimbi eziteekateeka obugagga obwawamu ate nga bwa buwangazi, kyewandiise scalable income. Tinga weetuli obulamu butambula naye tulina n'ensimbi ezikulaakulana ezaateekebwateekebwa mu bintu nga bivaamu ssente. Naye ekimu ku mitwe bizimba ekyo bassebo ne bannyabo kiva mu musingi ogw'okupulaninga n'okumanya wa wooli, wa woolaga na wa woovudde. Nga tukomekkereza omwaka guno omukadde 2021 tulina okukkiriza nti Mukama ajja tukuuma, tugenda kuyingira 2022. Bwe muba nga mutambudde mu mbeera zammwe ez'amaka, abamu nga mwaka gatandika, mbagambye nti peegi yammwe eri mpya, naye bye mugenda okuwandiikako mubirowoozako kati ne mubipulaninga ne mubikolera enteekateeka. Naye mulimu n'abantu abamaze emyaka 5 nga bali mu bufumbo bwabwe, kati mwe mwatandika dda okuwandiika olugendo olw'obufumbo bwammwe. Naye okunoonyereza kulaga nti ebiseera ebisinga mu myaka 5 famire ezisinga zitabankana oba zigenda mu kwawukana. Bayinza okusigala nga bali wamu bombi naye nga bayawukana, olw'ensonga nti ebintu bye balowoozaako nga bakatandika obufumbo, nga bana bagenda okufumbirwa nga 12 ku Sande, bwe baba nga bayingira obufumbo bwabwe babaako bye beesuubiza, babaako bye balowooza okutuukako, babaako n'ebiruubirirwa. Nibamanya nti mu myaka 5 Mukama nga tusaasidde tujja ba twazimba ennyumba yaffe. Mu myaka 5 Mukama nga tusaasidde bwe tubanga ffembi tubadde tukozesebwa tunaaba nga tutaddewo omulimu gwaffe. Mu myaka 5 Mukama nga tusobozesezza abaana baffe, omwana waffe gwe tunaaba naye anaabeera mu ssomero eddungi ate nga naffe tutulina bizibu. Naye emyaka 5 gigenda okuggwako olw'okubanga enteekateeka teyali nnambulukufu bulungi mu ngeri emu oba endala, ne weekanga nga amaanyi ag'omukwano wakati w'omwami n'omukyala gakendedde olw'ensonga nti ebyali bisuubirwa okutuukibwako tebyasobodde kutuukibwako. Kakati ekyo ne kinyeenya empagi z'amaka ag'abantu abayingira mu bufumbo nga baagalana, nga bategeeragana, naye olw'okubanga emusingi ogw'okuteekateeka gwali munafu ne mujjamu empaanyi ezireetera amaka okwonooneka. N'olwekyo tugamba ki erimu abatugoberera nammwe abatulaba nti kalina ng'enaagwa oba ekizimbe nga kinaagwa tekisituka mu lunaku lumu nekigwa ennume y'ekigo.
tekira sigamba nti abruptly kigenda kuvaawo kigwe naye wabeerawo symptoms oba obubonero oba cracks eziraga nti kisenge kino kitandise okunafuwa naye era simu ku bintu bireeta enjatika ezo mu mpagi oba mu musingi ogw'amaka agasinga obungi mu Uganda ne mu Africa kwe kubeera nti ebyenfuna bireeta obuzibu kubanga mu nsimbi mwe muva okumatiza ebyetaago ebyawaka mu nsimbi mwe muva okweyongera mu kulaakulana mu maka mu nsimbi mwe muva okuzimba ebinaakolebwa oba ebinaabeezaawo amaka gammwe emyaka 10, 20, 30 n'50 mu maaso naye bwe nga temutudde kusala ntoto nga ababiri tugenda kukola tutya amaka gaffe tugenda kubeerawo tutya emyaka 5 tusuubira ki mu maaso emyaka 10 tunaaba tutya Mukama nga tuwadde obulamu nabategeeza nti omusingi ogukola ebyamagero byonna ogukola ebyamaanyi it is not rocket science si kyabalondemu okutebenkeza amaka mu byensimbi si bantu amutu bebalagirwa tebalina obba abateefu mu byensimbi naye kiva mu nteekateeka gye mukola gye mulina olwaleero gye muzimbirako ne mumanya nti tulina wetugenda okutuuka tulina we tuli n'enkola egenda bbeera bweti nabagamba bonaabona ayagala okungula essamba ya kasooli okungula ettani n'ettani z'obuwunga togenda kusimba kasooli mukulu enkeera omukungule wabula oteekateeka n'osimba empeke za kasooli 2 oba 1 mu buli kinnya n'ogiwa obudde n'ogifukirira n'ekula n'eryoka evaamu kasooli n'okungula kakati nammwe abali ababiri enteekateeka gye mukola olwaleero kwe kusiga ensigo enaayamba okuzimba omusingi mu maka gammwe mu nsonga y'ebyensimbi bwe mbanga mwembi mubadde mukozesebwa omwami olina gy'okola omukyala alina gy'akola nabagamba nti ekimu ku buzibu obulumbye ensi yonna ke kafubutuko ak'okunoonya ensimbi omukyala n'akeera n'anoonya ensimbi n'omwami n'akeera n'anoonya ensimbi ne muzaala abaana ne mubakwasa ba maid olw'okubanga mwembi munoonyezza ensimbi ekitali kibi kubanga at the end of the day family eyimirirawo ku nsimbi naye jjukira ono gw'okwasa omwana oba gw'okwasa abaana bo interest mu baana bo ntono bwebanga weeri interest ennene eri mu kukola kasente ke akamusuubizibwa nga mukozi nga maid kati yensonga gy'osanga nti olumu ebizibu ebyoleka mu famire nga abaana batuse ku level eri gye tugamba nti akakyamamamira okagolola kamenyeka neweekanga nti roli yo ng'omuzadde omukyala terabise naye ng'ensonga lwaki terabise kubanga enteekateeka teyaliiwo nga muteekateeka amaka gammwe nti nga tukyali ffekka bwe tusuubira abaana katukole n'amaanyi tuteeketeekeyo yiika ey'ekibira wotofunira first born ne second born ebibira byaffe nga byakula ebya small poles kati omukyala n'omanya ti bwemba nga mbadde nkozesebwa emyaka 2 nga tufumbiddwa oba omwaka gumu olw'okuba nga mwakola enteekateeka eyo omwami n'okuŋŋaanya ensimbi n'omukyala naye n'akuŋŋaanya ensimbi emyaka 2 ekibira mukisimbye kibaddewo ne mukungula miliyoni 2 mu buli eka
kata okibangwira okumanya nti mukyala wange katandika okukolera ewaka oba kakola emirimu nga yeyegerera obudde bwe. Ne batuba nga tofunye ezzadde mu maka gaffe, omukyala asobola creatinga time n'alabirira abaana kubanga enteekateeka yazimbibwa inga mwakayingira obufumbo oba nga muteekateeka okuyingira obufumbo. The blueprint of your marriage is created at the beginning when you finish the marriage ceremony. Ekifaananyi kye musiiga amaka gammwe we ganaabeera mu myaka 5-10 kisiigibwa mu kaseera nga mumaze omukolo ogw'embaga oba nga muli mu kiseera eky'okwetegeera. Naye bwe mutakola ekyo, you are going to live life by default. Waliyo abantu abatambulira mu bulamu oba default. Sebo abakozi kakweta okulabirako ng'ekyessimu. Omukozi ow'essimu manufacturer bw'akola essimu ayina ebintu byateekamu by default. Namanya ati buli basic user oba buli muntu anakozesa essimu eno at least bino byokka abisangemu. Naye essimu osobola okugikustomizinga okusinziira ku gwe agikozesa n'okyusa setting ezo le yagikola n'oziteeka mu setting ezizo okusinziira ku kiki oyagala okukozesa essimu eyo. Naye abantu bangi obufumbo oba amaka gaabwe bagatambuliramu by default, tegali customized okusuitinga embeera yaabwe ng'ababiri olw'ensonga nti tebakyusiza setting bo bennyini beekubemu tooki nga bo. Kubanga mazima gali nti by default in marriage bwe mufuuka babiri mulina okuzaala abaana unless nga waliwo obuzibu. Ekyo bwe kiri mulina okuzaala abaana. Kakati abaana nga bazaaliddwa balina okusomesebwa, that is by default. Nakati anogalako ekyokucustomizinga kwekola enteekateeka nti wadde okusoma bwe kuli tulina okubasomesa, tulina okubazaala, naye tusinziddewo okukola omusingi ogwaffe ngaffe ababiri ogunaayamba okutubeezaawo nga tetuli strained, tetunyigiriziddwa, tetukakiddwa, ate nga n'amaka gaffe gasigadde ga mulembe. N'olwekyo tumalako omwaka 2021. Ensonga yange enkulu eri wano wammanga. Ensonga esooka, mufuneemu akadde nga mmwe abafumba ababiri oba nga abaagalana ababiri. Bwe mba nga mulina emyaka 5 n'okukka wansi, you take a reflection back. Muzeeyeko katambi. Omwaka gwammwe ogwasooka mu bufumbo, emyezi gyammwe gyasooka 6, omwezi gwammwe ogwasooka mu bufumbo, biki bye mwalowoozaako okutuukako leero nga mulina emyaka 5 mu bufumbo? Mubitunuliremu. Bamala okuba mu tooki muzuule ekyamazima bye twayagala tubituuseeko oba waliwo ebitulemye. Awo we wava amaanyi agayamba nti Mukama nga tuwadde obulamu waba nga waliwo ebyasoba emabega. Okutandika n'omwaka 2022 katutereezeemu, tutereezaamu tutya nga muteekateeka empenda, muteekateeka emiwaatwa, mugenda okukolera enteekateeka egenda okuzimba amaka gammwe. Ensonga tenyweza yeeruwa ye y'amaanyi ag'ebyensimbi n'amaanyi ag'amaka agali holistic. Waliwo abantu ng'ekyamazima ensimbi bazikuŋŋaanyiza bazikoze, naye nga bazikoze at the expense of the setting of their family. Enti ensimbi zikoleddwa naye zitutte omuwendo ogw'okuzimba empagi enyweza amaka.
kanawakangata abantu esente bazirina naye nga amaka gaabwe gayuuga sinakindi gamenyekadda. Lwaki? Kubanga bombi tebateekateeka nti tulina okufuna akaseera emirimu gyaffe tube nga afe bagiri in control, so sijja okuba in control of our family. Kino tukyogera naye nga abantu abamu bayinza obutakitwala nga nsonga, naye kambabuulire ekintu kimu. Bayibuli egamba nti omuntu kyasiga kyakungula. Singa musigira mu musingi ogw'obutawa kadde maka gammwe nga mukoze enteekateeka nti omukyala Katonda yatonda ensi eno nawe obuvunaanyizibwa buli muntu mu maka. Teyali nteekateeka ya Bwakatonda omukyala ogenda okunoonya ssente. Si nteekateeka ya Bwakatonda. Omukyala yalina kubanga ali waka, alabirire waka, alabirire abaana, ateeketeeka amaka, anakyalinge home. Naye kale tukkiriza olw'okubanga ensi ezze ekyukakyuka, ebyetaago bingi na buli kimu ekyetaagisa ssente kinene, abakyala bagenza okukola. Naye eyo yemu ku nteekateeka y'omulabe Sitaani ey'okuzimba amaka agali ku musingi ogwa yegeyege, omusingi ogutali munywevu, kubanga ani agenda okulabirira awaka nga mwembi mufuuse bakozi babayingiza ensimbi. N'olwekyo entanda yange ebadde egamba nti mutuule wansi mufumintirize. Kansa nga anaakula tatandikanga kiwundu kinene, wabula atandikanga spots oba obutulututtu oba scratch ku skin. Naye nga wabanga tagemeddwa oba wabanga tajjanjabiddwa mangu, yavaamu obulwadde obuyinza okujjawo obulamu bwammwe. Kakati nammwe kansa mu byensimbi oba mu byenfuna ya famire yammwe ayinza okuba nga ali mu kubalya mpola mpola, naye nga temutegeera nti mu byensimbi kansa ali mu kubalya. Awo nno bwe mbaweera amagezi basebo ne bannyabo, ffe nga ababbangafi twateekawo omukisa ne tugamba nti abafumbo bano ababiri abali mu maka gaabwe abalina okusituka bagenda banoonye ssente, kabakuŋŋaanye ensimbi zaabwe zitebateekebweteekebwemu ekibira tokiveemu ssente zinayambako okendeeza ku tension ey'okuzuuka buli ku makya n'akawungeezi, naddala ku sayidi ey'omukyala alina okubeera nga alabirira ewaka. Twajja bawo obunkenke ate agenda okunoonya ssente. Kyakiri kyakugamba nti enteekateeka yammwe eri etya. Singa muwayo emyaka 3 nti katukole ekituufu, naye sente zivuddemu, let us consolidate that fund tuziteekateekemu ekibira. Myaka 3 ku mita gya small polls, emyaka 2 nga tufunamu miliyoni 20 buli eka. Omukyala asobola okukolera emirimu ewaka oba asobola okukola emirimu egije ng'asobola okuba n'akadde n'alabirira abaana be. Ye instance eya discussion eya leero, kubanga nabagamba nti emyaka gino gitambulanga drip ku mulwadde. Waliwo emyaka egigenda naye nga temumanyi nti gigenda. Muyinza otukolowoozaako ku nsonga zino naye ng'obudde bubayiseeko nga tubakyali kyakukola. When it is beyond repair. Abakyala nabategeeza nti you are so vulnerable. Bw'abanga omwami ye breadwinner waka nga yayingiza ensimbi mu maka gammwe, omukyala wali tuteeko omutawaana obuuze omwami wo nti mukama wange weebale kukola,
ensimbi zijja ne ku mulimu oli secure ne contract yonga zinene naye omukyala wali otteka akaseera obuze omwami wo singa bijja bubi nova mu bulamu bw'ensi olwaleero ate nga gwe Mpagi okuyimiridde ennyingiza ya famire tugenda kubeerawo tutya omukyala ng'obuuza omwami wo tugenda kubeerawo tutya nze n'abaana kubanga sente eziyingira mu maka zisinzira ku ggwe kati tugamba ki mutuule wansi mwebuuze ebibuuzo ebyo bwe mumala okubyebuuza mugambe nti kale katuteekewo ekintu ekivaamu sente ezitasinzira ku kukola kwange ng'omwami oba kukola kwaffe nga nze omwami n'omukyala mu maka gaffe nti oba ogenza okukola oba tokoze waliwo awava ensimbi eziva mu asset oba eziva mu bintu ebikalu nga zijja mu maka gammwe kyekyanukula ekibuuzo nti okukola kwammwe si kwe kuyimiriddeko amaka gammwe wabula mwakola mwanoonya sente ne muzituma kakati sente ze mwatuma ze zinoonya sente so si mmwe kunoonya sente nga tofundikira njagala kubakubiriza 2022 yagenda kutandika nga bwe twatandika 2021 ne 2022 wagenda okutandika gweko ne 2023 naye atandika gweko ne 2024 mpaka Mukama olali kuwa obulamu ekibuuzo kiri nti ffenna tulina essaawa zezimu tulina emyezi gye gimu n'omwaka gwe gumu ekyenkizo kiri nti okoledde ki mu myaka Mukama gyakuwadde mukoledde ki mu myaka Mukama gyabawadde nga muli wamu ng'abafumba babiri saba mukirowoozeeko kubanga bwe mutakirowoozaako enkyemu neetuuka nga bitabuse mulyagala okuzza akatambi emabega naye nabagamba nti ne bw'onaakwata essaawa n'ogizza emabega essaawa nga kati ziri ssaawa 6 gwe n'ogamba nti kangize ku ssaawa 3 ez'okumakya kituufu ku ssaawa yo kijja kulabika nga ziri ssaawa 3 naye mu reality zijja ba ssaawa 6 kati nawe maka gammwe bwe munaatuuka nga mutubidde ne bwe munaayagala mwebuzeebuze temugenda kusobola kwebuzaabuza kubanga reality ejja kubagamba nti temwateekateeka musingi mutuufu mu byanfuna mu maka gammwe mbagaliza ekisa kya Katonda n'emirembe gya Katonda naye nga tufundikira tugamba nti bangafi gye tuli mujje tubayambeko tuteeketeeke olwaleero okutuusa 31 Desemba yiika ey'amasanyalaze eri ku miliyoni 8 nga tuguzeeko ettaka ne tusimbako emiti ne tugirabirira yiika y'amasanyalaze esobola okukola miliyoni wakati w'ensanvu ne miliyoni 10 oluvannyuma lw'emyaka 7 yiika ey'emiti egivaamu embaawo eri ku miliyoni 8 n'ekitundu okutuuka nga 31 Desemba mu myaka 10 esobola okutuwa miliyoni wakati wa 2.5 ne miliyoni 300 obuti obutono bu small poles ku miliyoni 8.35 esobola okutuwa wakati wa miliyoni 16 ne miliyoni 20 buli myaka 2 oba 3 woyagadde jangu tukuteekereteekere oba zonna oba emu oba yiika 2 tandika n'ekitono bw'oba olina nsimbi ntono bw'oba olina ennyingi kola ekinene naye okutandika nga 1 January 2022 yiika y'amasanyalaze egenda kutuuka ku miliyoni 10.4 ey'embaawo etuuka ku miliyoni 12 so nga eya small poles edde ku miliyoni 11 byebyo bipya nga nfundikira mbategeeza basobo ne bannyabo abasasula ensimbi za mu 2017 nkakasa nti amasimu mugafunye era mwagafuna dda ennaku z'omwezi 15 Desemba ye wiiki ejja ku Wednesday tugenda kugaba ebyapa ebyebukwiri site eyo ey'abavunaanyizibwako n'olwekyo communication mwagifunye we tugenda okubeera essaawa byonna byonna mwabifunye katusisinkaneyo tufune titles zaffe
botunumala tugenda tulambule tulabe bigenda maaso neteekateeka zonna kubanga it is an investment. Ekyapo kiina n'emiti gyegiri era ne harvest maaso eyo egenda kubanga gyeri. Wiiki ejja tujja kutandikirawo enamba y'essimu tukubireko ku 07787 47 15 46. Ngambye 07787 47 15 46. Songa ne ku website yaffe www.bangafi.com ne ku email tuwandikire ku admin@bangafi.com tujaba tukuddamu. N'emikutu gyaffe Facebook ne YouTube Bangafi Company Uganda Limited ojja kubanga otusangako. Mukama bawo omukisa tunatandikirawo nate wiiki ejja.